Ate mwetu embeera yeyongedde okutabuka mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma ate ye omukulu Bobi Wine okubanga ayina okusaba kuyabadde ategese wali ku sharing hall ogezaako okusabira eggwanga lino erya Uganda n'ebigenda mu maaso naye ate mwetu wenjogerera essaawa zino ng'ate mu mbeera eyo kyaddaaki ye ekifo kye babadde batandise oteekateeka amagye gakisazeeko bubi nnyo nga bw'okiwulira amagye gakyetolodde amagye gakisazeeko era nga kigambibwa kuba nti wabaddewo olukungaana olumanyiddwa nga United Forces of Change End of Year Prayers ng'era lubadde lugenda tandika olunaku olwaleero nga 3 omwezi ogwa December 2022 ku ssaawa 3 naye wenjogerera essaawa zino tibwabulwa ayuyeewo amagye mayitirivu nga bw'okiwulira amagye mangi nga bw'okiwulira tetumanyi kiki genda kuddako naye nga amagye getolodde ensambya sharing hall omukulu Bobi Wine n'abakulembeze abalala we babadde bagenze okutegeka ate mwatu okusaba era nga essaawa zino wenjogerera tetumanyi kituufu kiddako naye nga ate mwatu bonna kigambibwa okuba nti bonna basaliddwako saidi zaawo PROJOURN media likinga commentinga edo subscribinge wenna atawanyizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7892 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.